Sigala abantu nga batono nnyo nga n'ettaka lya layisi. Ate Uganda weesigalamu akakadde kamu. Toyanze nnyo toyanze. Ge twagala oyogereko n'omulabi ali ku kyamuka mu ddiiro lyo. Bwe twayingirira COVID wali mu cream production. Saawa zino wenjogere mu the hairs byakyuka bitya bituufu oba nsala bigambo? Bituufu. Kiva ku ki? Ki ekyakireeta? Kiwemmene ku kizunga. Tekizunga. Kulimu ne yonna gigenda mu mazemu emyaka 6 omuntu yonna aba mukozesebwa. Kale n'olwekyo kati gw'owulidde ekola. Omulimu bwe guwummula kakati oba gwe tookoleredda. Okubye nnyo mu Ramadhaani muno? Sikubye. Nyini gwakyeteekateeka naye nga jjagguza. Bw'anaamala munadda. Bw'ana ajja kuleeta abalala. Kati omuyimbi kale nga bw'oliko mu bandi era obaddeko mu bandi endala omuyimbi afuniramu wa abayimbi tubawulira nnyo nga bakomplaininga ebintu bino ebya bandi ddi omuyimbi waafunamu? Omuyimbi okomplaininga nti tafuna era naye waakawaaba mutono tobeeranga wantu we batakweguya wotalina mugaso we baali tebakweguya mu cream production n'okwatamu obwanguwa. Nkugambye ogiwulidde erangawa eranga iye kati muno bwalemererwa mwenga mumuvaako. Ate okulemererwa kutya? Bwe kiba kiganye mulina okwekwatakwata. Oyinza okugamba omuntu lwaki tosula mu nju eyo nga togirabawo. Kati banna mwe lwaki tosula mu nju yammwe eyo nga ate togirabawo. Kati yasigalamu ani naani? Kulimu ya mwami Haruna Haji. Kati Haji yalimu yekka. Yenna nnyiniyo era waali era kulimu agiyina. Haji salaamu alaikum. Kale kakati kale naye mula bizinensi zino zimbabuleko ey'endongo obalamu nga bw'ogwira kilozo ez'omuceeri n'ozifumba bulungi nnyo zikolamu amagoba okusinga okuteeka obukadde kkumi mu ndongo n'ekusala asise mpirawo oyo osigala kutuula mu manju ng'obuuza omwana w'omunnyo gunoze nzije noze. tetuli mu Ramadhaani kati anaanoza era n'aloza abeera alina omusajja w'amaaso yange. Mulwana agamba jangu oloze ku munnyo nga nkulaba olya nnyo ennyama yange. Haji kulamusizaako ogamba otya salaamu alaikum. Kale tumalirize gwe tugikole ey'omwana wa Neete oba tugireke? Gikole ndowooza. Kakati omanyi nti waliwo olutalo lwadda lwa Eddie